Omuntu amaze banga nga amanyite sabo lya subi eranga nokulitya alitya kubanga esabo lina soko okulaba ko ewaffe mu kyalo lyali mu miti ndoza lyali mu miti emituba in manju amakago twagayitanga konga waliwo ne boahole twatuno na mazi ngatebe ba controlling a boahole eyo nenga tubatia olw'ebigambo byayogerwanga ku busawo bwaba ku busamize ne ku masabo nga ne bolengera ennyumba eri munda otyawo era nga bakutuma nti oyitewo oba olina kyogenda okuna ne wamulirwanawo otyayo olw'ekyo naddala obudde nga buzibye omuntu alaba alina ekifaananyi ekyo ku bwongo bwe nga baza kiraba oyinza okumatiza nti ddala enzikiriza y'obuwangwa n'ennono egenda zimba esinza erifaana bwe riti Sebo, neyanziza nnyo, neyanzege. Kitofu kiri tugenda kuzimba essinzizo erifaanana bwe lityo. Natuulako ne ba enginiya abamu ku kigwa kiwa mirembe, ekiggwa ekikulu ekizaala ebiggwa bino ebya kiwa mirembe. Tulina ebiggwa bingi nnyo tuzimbye, n'abalala bakyajja wano ojja kubalaba, ava mu biggwa ebya kiwa mirembe. Naye baingini yabo batula naffe ne batugamba nti tulinaffe ngaffe abazimbi okwolesebwa naffe mu bujjajjaffe bwe tuzze tufuna tusaanidde okubanga tukyusa ennyumba ezo okuzigaziya mu miryango bwatyo yingini abayogera okuzirongoosa zibe nga zinyirira ngaffe abayivu tukizudde nga kitunyomesa obujjajja bwaffe kubeera nga tuyingira twekukuutiriza gye tuyingira wakyafu ndoozi olaba ebisenge bino bifaanana bayinginiya kino baakyogerako ku kigwa kiwa mirembe abantu beesigama mu masabo ne bavaayo nga bajjudde enfuufu abantu banyirira nga bwe mubalaba kati abantu bamwenda basamira abasawo b'ekinnansi tebaasibanga nviiri tibeesiganga bizigo tibayozanga naye katutunuli abali wano bonna batunuli abaana banyirira basibye enviiri beesiga ebizigo bya bbeeyi abantu ba muwendo bavuga emmotoka za bbeeyi kati abantu abo toyinza kubaddira kubeera ng'obakyabakumira mu mbeera ate eri eyali ya wansi embeera yali ya wansi olw'ensonga nti ebintu ebyaliwo naye kati ebintu bikola ki weebiri kale nno webibeera ng'ebintu weebiri naffe weetuli tuli ku mulembe guno gwennyini ogw'ebintu ebiriko ogw'abamweyana baaba oluvali yakwata nga bakadde wuuyo kakati akutte mwana muto oyo gya w'abaana yamala n'okusamira kakati tusamidde bamweyana ow'omulembe oguliko tusamidde amayembe gagenda na mulembe kale emmandwa zonna ezo zituyambye nga mukasa bwe yayamba nannyonnyola Muwanga n'amutegeeza nti jajja Muwanga vaayo eri mu mbuga omuntindi abazzukulu bakulabeko n'avaayo naffe mu nzikiriza eno tuvuddeyo kunnyonnyola abantu nti muveeyo wa muveeyo emabega tukola mikolo egy'essubi ne libeera munda mu siringi tukola mikolo egy'etteete ne libeera wano wansi naye nga waggulu olaba mikeeka lubaye kati mukolamu mikolo kituggyewo nnono tulina omusajja omu eyafa mu mwaka gwa 1990 1995 ayavumbula omulembe guno ogw'okukyusakyusa n'okulongoosa ensonga zino yali ayitibwa omusiige ssebyayi kyabangi omusiige oyo yali atula mu lusozi wa lusinsi awo nno wava obuyinza bwonna n'entandikwa y'obujjajjaffe mu walusinsi yalangira n'agamba nti bwe muli ababayivu nga bazze bali benkugambye abajja ku kigwa kiwa mirembe abo yali aboogera dde mabega emyaka 50 nga tanaba kubanga afa bwe muli abayivu nga bazze mu nzikiriza eno
kwe kulibero kunula ku mwana w'omuddugavu. Nawandika kitabo era nkiina gye kiri wakeyo, naga nti mudibye ebintu ebikadde, mugunjewo ebintu ebipya, ninga temusuluba bye gwa Katonda bwammwe. Ebyo n'omusiga yali yabiranga dda. Guno mulembe, zino kamera ziri mu masabo, bino nabe tuli mu kukola wano, omusiga yali yabiranga dda. Oyo yavumbula enzikiriza eno emyaka 50 emabega. Oyo musige ye yamenya ennyumba ya Ndawula eyesanja Masanja, nakola omukolo gujja Ndawula Masanja namuzimbira ennyumba y'abalangira. Ekyo musige yakikola. Omusige kale yakola emikolo gyonna egyo ng'atulwanira kukomyawo buno obulamu. Era omusige osebya kyabangi yali Ssabakabona yasooka. Olwaliro Ssabakabona Jjumba lwe waligawesa gwe mbadde njogerako awo okumulaba nga waali naye ekifundikwa kijja emabega. Oyo yambazibwa olutembe ng'alujja ku Kabona Laadi Kisomba entebe. Era oyo yali mwana wa Musiige. N'ayambazibwa obuyinza okuviira ddala ku Kabona Mugalula Kijjudde era naye yali musozze wa Lusi. Akati abonna be bazze bakola ki, bajja balungamya n'okuteekateeka ensonga eno eriko gyevudde, tulina 7 mirandira. Si kutulaba bulabi ne mulowooza nti bino ebintu bagenda bayiiya biyiiye, bagenda babitandikawo, baleese kamera mu masabo, baleese lubaale bamutadde mu kamera, lubaale bamutadde mu TV. Tumaze kubikolera mikolo okubituusa wano we bikola ki, era bitambula birimu n'omukono gwa jjajja. Jjajja yatulungamya kubanga tukola ensonga zino. Egyo gibadde mikolo okwenunula, okulaba ng'omusamizi oluwalera anyirira asiba enviiri, gibeera mikolo. Okulaba ng'omusamizi anaba amazzi agafumbe, omusamizi nga yasiga ekiziga ekinyirira, tugikolera mu ddiro mu lubaale. Mukasa yakola omukolo ogw'omuntu ng'asamira. Olwaleero ogenda kusanga omusamizi ng'avuga mmotoka nga bwe nkugamba nti mmotoka ojja kuzira wali nga zipaakinze, tuvuga mmotoka, tuzimbye zikalina, tuzimbye ennyumba ennungi. So omulembe gwali nti omuntu amiza alina kubanga asula mu nnyumba ya ttaka, nnyumba ya ssubi. Ebyo bigenze biddibizibwa naye nga tukola mikolo. Kale nno n'essinzizo tugenda kulizimba. Olwaki tulizimba? Kubanga tukoze emikolo egimala okubanga olwaleero wano obujjajja bwe butuuse. Tugenda kuzimba essinzizo eddene efaananganako bwe riti. Owa kamera ajja kuliraba. Essinzizo lino tugenda kulizimba. Efaananganako bwe kityo mu Kampala wakati. Yes, sir. Twafuna ekifo kino kyatuweebwa omukyala omu omuzira kitasinga kulannama. N'atuwa ekifo kino tugenda kulizimba. Essinzizo eddene liri mu buwumbi ndowooza bubalirirwamu butaano. Ligenda kuzimbwa. Tubikola bino byonna nga tugenderera ki? Targeti yaffe kufuna abantu nga tazze musaba okusamira, tazze musaba okujjanjabwa. Naye abo abali ebweru abali emabega w'ekintu kino bajje nga tetwambadde embugo, nga twambadde makanzu. Tulina ekyambalo kyengenda okubuuliramu ebigambo ebyo nga si kya lubugo, nga sitaddeko guno omuge gwa ku mutwe, nga siri musawo wa kinnansi wabula nga nzikiriza mu buwangwa na nnono, nsobola okuba nga nkufuna nga tonnenyinyadde, tontidde, kubanga obusawo bw'ekinnansi bwayambala eddiba ebbi. Lwaki? Kubanga tulina bannaffe abaava ne bagifuula bizinensi nga bantu bababbidde mu masabo. Bano belinna wano singa nali nababba singa tebaliiwo. Naye tulinayo bannaffe abazze boonoona ekintu ekyo ne babbira abantu mu masabo. Namutuma ente ng'omukolo gwa nkoko. Naye lowoozaako ngayo okwegagawaza, ekintu ne bakyonoona. Nga tebasamidde, talina kitaawe, nga bulanze wano talina ssenkulu we, naga nti ndi musawo wa kinnansi. Abo baakyaye abantu amasabo, baakyaye abantu abasamize, n'ebikolwa bingi nnyo ebibadde bikolebwanga nga bibi. Ne bakyawa ekintu kino. Bwe twerwanyisa ffe nnyini, twonoona ensonga yaffe ne tugikyaye abantu, olwo enzikiriza yaffe n'obujjajjaffe n'obuwangwa biba bigenda bisereba nga biggwaamu amaanyi. Kale nno kituvudde tuvaayo ngaffe tugamba nti nedda tuyimukire mu nzikiriza ey'obuwangwa
n'ennono nga tuzzaawo ebyasooka era enzikiriza entebe wala mawanga oba oli waggwanga ki oba oli waggwanga ki jangu osomi ate ninanze essanyu lingi kubanga abantu basomi ne mukutegeera n'ateeka okubanga awona obulwadde omuluma tannasamira tannakubibwako nsaasi tannaki yakoleddwako kyonna nina ganza okuba mumandika ku mukutu gwa mwogo nsaasi ofuna emirembe obulwadde bwali bunuma bwawona nga baweera ddala obujulizi dwaki kubanga kusomesebwa kale enkola eno yatandikibwawo okomyawo abantu abo booyogeddeko enkola nnungi era abantu betuze tukomyawo nga tebannasamira tebannaba kuwanga mayimbi tebannazimba masabo tebanna kye bakoze kyonna naye olw'ebigambo byetwogera ku mikutu egyo social media ku TV okonga batulaba abantu batandise okufuna emirembe se tugenda mu maaso era tugenda kukomya abantu bonna n'enteekateeka eyo jjajja bampeere omukisa.